Kati omukulu ono bamulaba ku internet sawa bine kiro kyonna abakulitiiba kati kikyobobala kuli bikadaama omukulu yagamba mbeera ku imo kuli bikadaama biri kulibya nabinyirira kati ekimubeeza ku imo okwo aba ayagala ssente wuliriza firimu tutandise Mike Adama firimu eno njagala mugyegendereze bomanyi bagamba buli alinnya ennyonyi aba mugezi era bakadamba balina engombo tebasobya kati wetegereza firimu kati yagamba ekimbeeza kuli kukama nze sitangwako nga kuliko kikadamba nekigwa amatomba nino kijja mu ssente nze sibeera kuba abweriri olina okuba nga ompa ssenti kati kitegeeza gwe kadamba alaba omuyayanyirira kyolina okumanya nti olina okisasulya kuba agambye olaba mbanyirira kitegeeza olina okumpa ssente okunimiriramu kati gwe kadamba ng'oyiye ssente zeeyo bwayagala abasajja bayimiridde olina obbasasulira tunuulira firimu mutandise Nyiga kadama nasoka wando omunye wali Oja kumalonga imo konjagala funeke kwe wali banji kubira ebikazi ko wali kimama ne bekikumba afala ne batya wale kati munange abantu beewera abasajja beewera nga bookiraba kale tudda ku saidero omukulu ono twalaba yajja misinde n'ayingira kwe kuyingira kwe kufuluma kati munaakaano kamusangira munaita ate enjala ennuma akakati abadde wano era yamugamba munnange ne Uncle Mike abadde ali wano koye Uncle Mike atanoonye eki wano musajja kintu kya yabadde agamba ki musajja mukulu munnange ebirowoozo byamugenda wala kubeere wano kamala ogenda mu ddwaliro nsinkane munno owulidde yamugamba naye maso omugende wala yagamba ate abadde ayagala ki kwe kumugubira namugamba munnange sooka obeere wano ogira okuumakuuma kewaka mala ogenda mu ddwaliro ndabe munno tudda mu ddwaliro katono omukyala yenna tukunda masi muzannyi wa lulango wa bina Uganda tulaba omwana mulenzi ono omulwadde ng'ali ku kitanda musawo agezaako okukola ki okubeera nga atwasa obulamu olimira bulungi nabanga tagenda kukonyawo munnange abasawo abajjanjaba abaana olina enkwasaganya gy'okwasaganya yamugamba munayimira bulungi eddagala atataleme kuzza koye kali saidi eno omukulu tumulabye gyavudde kati yatuukira ku mama yali mbiikira Maria mukyala musabi nnyo ayina ejjere abiikira Maria mwasabira naye maama kubuli amazima kyensanze wali kiraga nti embeera yonna yakyuka kati wuliriza firimu yo mutabani omulabyeko simusanzeewo baŋŋambye eti atutte mwana mu ddwaliro kati yonna kyalabye alaga akasabwa kasa nti ssente baziweereza naye tulabye famire eri tugyetegereza kati taata agenda oggwa mu mboozi wulira ze wali ssente sisita wange ssente zonna ziwoli bbaawe wuliriza firimu munaye maama yagamba mwana wange lwaki osala ebigambo neerabiddeko n'agamba endabirwamu zonna zitemagana masagala kulimba zendabinyeku lwaki osala nnimba munange mukakasa ne maama yakyusa n'agamba mutabani bwagambye kitegeeza omwana oyo omwana gwe nazaala nabanga ssente taweeza kuwadde ezigula mpute ku kyennyanja munange yakowoola maama Maria n'agamba nti manyi ndi muzadde mama Maria tasobola kundekerera mwana waffe alabeka gyali kati maama munange bagamba omwana omubi avumaganya nnyina kati wano olugero we lutuulira maama taata yagamba onyama abanoonye nnyo baana bange omwana nabanga natuwa ssente lwaki ssente twatekamu ssente zaffe tufune mukulu lutaaya kanyi musawo nsanyisa okulabako kale musawo tudda saidi eno mu ddwaliro munaye mukuwutaaya nga amaze okutetenkanya n'okwekwatakwata obudde bwagenda wuyo n'olugoye akyusizza kwe kujja munange mu ddwaliro yagenza okunoonya akasente bwe yagenzebwako ebadde agenda kukola ki kati tajja mu ddwaliro munange dani yateredde dda kubanga katemperature akakakaye
kugamba ne nsubira n'omukuwa kati ogende naye Musawo ngenda naye. Mukama wange mu. Kati munnaye mu bbanga omusawo wamukwasaganyiriza ng'oli anoonya akasente amugaye munaye katempuli kyakakkanyera kati osobola okugenda naye kale munaye mukama mulungi. Musawo. Mutuufu. Nyewe wali mitwalo 2. Naye musawo nja kuleeta balance asigale kangene enzinoonye. Mukulu taaya. Sikwenda ngwera. Munange mukulu taaya yannyonnyola n'agamba musawo amazima nkwasaganyiza kyenkwasaganyiza nenfunye emitwalo 2 emitwalo 5 balansi nja kumuleeta. Omanyi omuntu wakuba owuwa akuba awumba lutayo bamumanyi nti musajja mukozi era simulyaza amaanya era mu kumusaba ssente musaba mugabe munnaye tulina okusasula amazzi tulina okusasula ate munnangire nti nga bw'obitegeere kumuyita owuwola okusobola omukuba kabbiru akategeerekeka namugamba mule tekisinako buzibu kimanyi ojja kusasula kasi omwana ali bulungi. Musawo yabatambadde eka. Waliwo embeera gy'obeeramu muganda wange nga buli muntu yenna akutegeera wooli emmere bamanyi nti mulemu emmere bw'anaaba afunye asooka wano kati buli kimu munnange essaawa zino taya bwali akasente olukafuna kagenda bugenzi tumulaba sayidi eno owulidde muganda wange embeera gyayitamu yeeyo buli kakola kalina we kalaga kati waliwo essimu ezikola ki eza looni kati essimu eno eya looni mu mbeera yaayo alina ogisasula buli lunaku okubeera kaate tugenda kuba twetegereza firimu tugenda maaso naye tukubanja tulimbulamu bw'oba manelenda oliriza kati biba byakukaya nabano bwojjanga ogonda bakulaga kasitoma webale kujja bamanyi n'okutambula nga banoonya kasitoma tusawo tuwola ku ssente kati weetegereza ono gwe bawa ssente emyezi emeka 3 kati mwaka mulamba sente zaffe wazisasula naye zalwayo nnyo kati zakola amagoba kati weegendereza ennyo nga weewola ssente ku bammanerenda baneeno basobola okubeera abatali balungi oluvannyuma lw'okubeera nti byewabala byagaana otuukirira oba abantu tuteeka obulagajjavu mu bye bakola. Ssente zino nga tuziwola tulina okuwola ssente towola ssente nga wegatandika bizinensi owola ssente nga bizinensi gy'oyina kwegamba oyina bakasitoma naye nga weetaaga ki weetaaga bintu weetaaga akagamba ki bantu bakusaba ebintu nga tobirina naye bawola ssente twandika bizinensi osoyinza okulemererwa kati abakulu bano bagamba twakuwola ssente kituufu weesasudde naye obuzibu bw'olina nti ebbanga lye twakuwa okusasulira muli ayitako kati omwaka mulamba kitegeeza ssente zaakubisibwamu amagoba. Mukazi munnange nawe tonkwatiddwako kisa nze omukazi omunaku namwandu nga nasingala bintu by'abaana bange nendeta wano nfune ssente nsobola okubaweerera kati nabe mubitwala. Nze mama magezi genkuwa kyetugenda okukola kiri kimu ewuwo woobeera tugenda kutundawo nga tutunda ssente zaffe tuzijjako kale munaye mu mbeera eyo bamugamba bweba ssente zaffe ziganye kati obadde obangibwa akakadde kamu twakuwola akakadde kamu golina okweteekamu amagoba ga 3 kakati zeekubisizaamu kati amagoba ga kakadde naye bwe bulemeddwa tekirina buzibu tusobola kasendagaano ffe tugende tugenda kutundawo tukuwe balansi. Mukazi wattu munnange yawulira nga asanyaladde amaka gaaba ewaka w'abaana mukazi namwandu mutazizza ne mutukwasa ssente ze tubawa zikola amagoba ligenga balimo osasula tukuwadde emyezi 2 bwe kigaana tugenda tunda ewuwo tukwate balansi tujjako waffe tukuwowuwo bigwera. kale bannange embeera bwetyo bwe baagikola bakisolovinga nti kati gwe genda onoonye ssente kale tukuwadde emyezi 2 onoonye amagoba gaffe gakakadde tukuddiza endagaano yobuuganda munnange endagaano tugenda gitwala naffe ne tugenda kutundawo yembeera bwetyo bweri weewola ssente nga ogenda kwongera bwongezi mu bizinensi teweewola ssente nti ate ngenda kuweerera mwana ssente zigenda kulema omusingo bagutwale. Twatandise mu ntandikwa bagamba nti omusingo gwe tulina owakakadde tugenda kuba twagala kadi ya mmotoka oba ndagaano ya poloti kati kitegeeza omuntu kyaba alina gwe ne wubula yaba akola ki mwegendereze kukuta ebyembwa mwana ate kubiti ate naku zino sibitegeera kyusa mwana erikeyo kituufu nnumya omutwe mwana kati basiya bano omanyi omuntu osobola okulaba mu nnongula basipidi
obudde nakuwatambulira n'ogamba olinza okunkwasa oba ne ssente olina ebintu byokulakola ogamba olaba munno we mutambula nga munkola gye mukolamu ng'olaba yalina ebintu kati ono kyekimunyiiziza agamba olina byokukuta mwana ebadde ekaddi ye ne maali kagamba alina omutwe gwe yaguze ogwakabi ogw'ebbeyi naye akukuta nagwo mwana nalabye omutwe gwonna musajja just kamaka mutogula just just nafunye kakamiri kwesi kati yaguze essimu yakakadde kalamba ono bidde birimu by'omutwe amugamba naye no ssente yezijeewa musobola mwala munnayi n'omutwe nga gumalayo kati atandise okubuguma mulina n'amera akasajja tamanyi ono jajja ekina agamba neggwe mangena mufiirako ngena soka mulungi nasoka muleke mu luseke musimbe muye agenda ovaawo ng'alinga semingo kati omukulu nalina kadama gwe yajjeemu dda akasente n'agula essimu yakadde kalamba yamugamba ati ono sinnaba kuba kati nkyalina omukama ngenda musikamu busisi alina mukama nga nkuwa bakadama ndowooza mukiwulira kati tudda saidi eno kitegeera eriki abadde n'ekizibu bambi nanyinyonnyola nenkwata sente nemuweereza naye maze kati kumpi ennaku 3 okuva lwe najoyininga naye bambi imo abadde nga olumu abuukabuuka tudda saidi eno mwana muwala ono tudde ku saidi y'abakadaama kati mwana muwala ono ekizibu kyalina nti yaweereza ssente eriki agula essimu kuba abadde asumbuyibwa kati mu kugimuweereza agamba ennaku zitambudde yandibadde yagula nituddamu netukwatagana naye mpuliranga kati embeera ekoze eki kwegamba taasa okubeera muli alowooza baamufera mukazi wattu kati embeera si nnungi agamba nandibadde tugeeko omutima gunnuma ekyamumpeesesa ssente agula essimu tube nga tobeera in touch ndokezako namukubirira ng'essimu teriiko ana gwenze stress zibadde zimpunziza n'okumpunza nga sikyabitegeera naye kati nga bw'okyogeddeko bamukubireko tuyambire mukubireko nnuko ananga omutima gunnuma mwana gwe tomulabangako omuyimbi yayimba n'agamba nti omukwano gwe wola guluma nnyo bannange kati munaye mwana muwala ono bakadaama ekibatambuza oluusi ekitambuza ekituwo oba omulimu gwabwe kubeera nga babeerako ku imu ne babaako n'abakolaki n'ababatwaliriza bw'aba nnyuseemu n'atuulamuuko ne banyumyamu kale kyamusanyusa nnyo bwe yakwata essimu n'amukwataganya nga kwali nange eriki bulijjo kati lasitamaani ono apolo okimanyi nti Eric ate ali mu kadaama gwe bawadde ssente kati tunulira firimu kati wulire omulasita omulasita asobola okusika eryo era gwe mu bakadaama mulina okwegendereza ennyo kati yamuweereza miliyoni n'agula akasimu kati amulaze nti kano mwana kati nganze mwana wakabimba nkwata ntya bwe kati akatwe mwana sya njagala zirize iPhone koyeddemu nti bwekakkana pulira nga nva nze ne bwe sirya mmere naye nga Eric mufunye Eric hai kale munaye bali ku gurupu ya imo nga bakyatingako bwe banyumira omanyi bakadaama bwe batuuka eyo bakola groups ate oluusi zibabeezabeza nga bwe basharinga ku ideas bwe banyumira bakontakitinga kale no mu mbeera eyo baali bakubakuba ekibuuzo era nga mwana muwala musanyufu okubanga Eric azzeemu omusinkana awuliriza nkolerera gwe mukwano kiki mulezi mugamba njagala iPhone ko yinze nkolerera gwe naye nga ebyaddala omuwala ono yagenda kukolerera Eric kuba Eric ebigambo tulidde ayogera agambye nze oyo gwe nafunye ngeramu okuba oluseke baaba ngena musika kumutta busi kati wetegereze firimu yaffe obukadde 3 Eric ndi willing okukola kyoyagala baby nalokobera ku maama wala Eric yamugamba ngenda njagala essimu iPhone yabukadde 3 wabagiyita bati eyo koye ekyo kyenja okukola kyoyagala nze ndi okusanyusa bakadama bane mwe bali kukola abakyala mwe bali kwewaayo kukola mwe bali kwewaayo kukola abakazi nabo bakozi bakolera mu mbeera enzibu nnyo ey'obugubi big up bannange naye mbasaba mukwate bulungi ssente firimu eno mugitegereze mugende ku King of Winners mwetegereze firimu eno mugende mulabe firimu King of Winners kuliko Mike Adama kweri mugende mulabe firimu muliko amanyi g'ebunyolo kuliko obulungi sidya kuliko firimu nyingi nnyo kawerege ngedde ali obukulu firimu zikuwe ziri mugende mulabe nga ziri mu maloboozi ag'abavijja ab'enjawulo nga nange vijje pati kwendi
kale tugenda maaso imba mumutwalira Kameme ama Eric nkolerera gwa abo baveeko nkolerera gwe baby kale ekibozibozi kyagenda maaso naye ng'ebyeddala mwana muwala ali serious agezaako okumunnyonnyola nti munnange gwe gumma toyagala kyonna nja kuteekawo nze nkolerera gwe kati omuyaye mulaba omuyaye naye nze bannange simanyi kigenda mu maaso ampanula atya kati mwana muwala baamuwanula kati omukulu ono omulaba gwe twalabye atwala omwana mu ddwaliro Lutaaya ono ye mukyala we wetegereze firimu jebaleko mukwano nti muneyo mjawadde kukubira kugamba omwana mulwadde naye Lutaaya olibadde mu bulamu bwange biki byonyumiza ebyo ogambye otya olimi lukyuse eri oli asaba miliyoni 3 amugambye enkolerera gwe kati omukyalo ono ayina omwana laba ensobi ze tukola bakadaama